Mbalamusizaako mwenna Bukenya Media nga yenze ntuuse essaawa kakati. Nzize okubawa updates ezikwata ku mukulu Lumbuye. Lumbuye updates. Wenjogerera Lumbuye yatuusidde Uganda. Omukulu Lumbuye oluvannyuma lw'okuzza emisango mu ttake n'agenda mu overstay. Naye yeerabira nti ali mu overstay ate n'akola amanyanga. Bw'agenda mu overstay, gavumenti ya Uganda ng'ate naye ebeera emwetaaga n'ekolagana butereevu ne gavumenti y'ettake naye nga beesigamye ku bukundi bubiri obw'okuzza emisango mu Uganda okulumbanga abantu mu byobufuzi politikale n'okubeera mu overstay. Kati gavumenti ya Uganda n'ekozesa advantage eyo nti oli ali mu overstay naye nga te y'ettake ebyokugamba nti natazizza emisango ya Uganda ebyo tebimanyi nnyo kubanga ye tebigikwatako ddala omuntu wabanga ali tali mu bumenyi bw'amateeka mu nsi yaabwe ebyo biba tebigikwatako. Era gavumenti ya Turkey yagambye bweti, yagambye nti nno ffe ebyalumbuye ebyabadde apuliikinga ku byobufuzi mu nsi ffe tebitukwatako kuba n'ekyokusooka birina mu lulimi lwabwe ffe bitutategeera, naye ensonga eri emu kubeera mu nsi yaffe mu bukyamu. Lumbuye yakoma okubeera n'empapula ezimukkiriza okubeera mu nsi mu 2018. Empapula ze ne ziggwako. Kati empapula ezo eziggwako ne passport naye neggwako. Kati naaba nga tasobola kukola ki? Kulinyuwalinga na passport. Kati mu kiseera watuukidde okulinyuwalinga passport ng'ataazizza emisango ku Uganda bwe obujiga we buvudde. Kaakati Uganda gyazze avumiridde Uganda, avumiridde abafuzi, akunze abantu okwekalakaasa mu kyensi naye ng'akimanyi bulungi nti ate Uganda akyagyetaaga. Passport teri renewed, eri expired. Mukategedde ekyo kibanga okulinnya omuti waggulu n'ovuma omusalamala naye nga weerabidde nti n'omusalamala alina mashini omuti agenda asobola ogusuulira mu ddakiika egi nga tetunnabatuukawo awo kankuwa enzira ya Lumbuye. Essaawa 9 eza jjo ez'akawungeezi Lumbuye yacekinze ku airport Istanbul airport era n'alinnya ennyonyi gye bayita Turkish Airline ku ssaawa 9 we yacekingidde awo n'alinda ennyonyi ekole ki etandike yabadde etokota. Essaawa we zaaweredde ennyonyi yabadde teri direct, yabadde erina osookera e Kigali era yatuuse e Kigali ku ssaawa 7:30 ez'ekiro. Ne babeerabeerako awo nga webimanyi ne balya ku pizza naye nga yali ku mpingu. Wezaweza essaawa ez'okweyongerayo ennyonyi ne yeeyongerayo, jjukira tetuukawo obutuusi n'evaawo ebeerawo ku kabanga katonotono neeyongerayo n'etuuka e Uganda ku ssaawa 8:45. Yatuuse Entebbe ku kisaawe essaawa 8 nga bukya n'45. Wenjogerera ali mu mikono gya babuyinza ab'e Uganda. Ssaawa yonna agenda kuba alagirwa ebyensi nga n'okunoonyereza okugenda mu maaso ate ebintu bye tebiriiko nnyo kunoonyereza kubanga yeewaako obujulizi bya vidiyo ng'eno gye ndikodinzi n'ogirikodinga ng'eri ku YouTube erina ku social media oba ku Facebook. Kitegeeza nti okukuŋŋaanya bujulizi agende mu kooti. Pozi kye nategeddeko baagambye nti nno tebagenda kumutulugunya wabula era nange kyesaba tebamutulugunya wabula agende mu mbuga z'amateeka awere ennembe n'ebibi kubanga yabikola akimanyi nti bye bijja okuvaamu. Lwaki ngamba nti yabikola akimanyi nti bijja kuvaamu bwe bityo? Gwe toyinza kugamba nti nno ogenda bikola boodi ng'ate tolina butuuze bwa nsi gy'oli, ng'ensi gy'olimu ogirimu mu bukyamu gw'ogambe nti tebasobola kukwata. Ekyo omuntu ategeera aba akimanyi nti sayina bakola ki? Bamukwata. So omukulu yatuusedde e Uganda. Omukulu yatuusedde e Uganda wenjogerera era nga yajjidde ku Turkish Airline ennyonyi eyo ennungi ennyo yamuleese. Yatuuse mirembe ali mu nsi Uganda gye yagamba nti Museveni nkwagala 1 by 1. Ebyo byonna byonna abyogera ng'akimanyi bulungi nti talina butuuze gy'ali.
baani abalidde mu lumbuye olukwe awo tulaga kigambibwa okuba nga abantu abalidde mu lumbuye olukwe bali abantu abo naye ng'omukulu bamuyita Museveni kigambibwa mbu era olugambo lwatandikidde kuva waabwe mu Nuupu Museveni neyegattibwako Mick Wine muganda wa Bobi Wine awo ne kwegattibwako omuwala nga bw'okimanyi nti abakazi babakozesa nnyo mu bintu byaki by'okubega tebalemererwa abasajja tuggwamu nnyo olw'abakazi kati kwagattibwako omuwala oyo Museveni yakyala ettake mu mwezi gumu akyaddemu emirundi egi 3 mu mwezi gumu akyadde ettake emirundi 3 Mick Wine neyegattako ne baluka ddiiru yaabwe paka bwe bagigusizza kwe kusooka okumukyalira bagenze mu restauranti beekubiza ebifaananyi balidde kamere nga banoonya paka w'abaana abasembeza bakawaka ne balabayo bulungi ekirala n'omukulu yennyini tabadde safe kubanga tabadde talina mulimu gwakola guli awo yasooka mu mulimu gw'abakyala n'abeera mulimu gw'okuvungisa ssente ebyo byonna bikulaga nti nno oli mu matigga kubanga oli ku mirimu egikolagana n'abantu egikulireetinga ku bantu so ng'embeera gy'abadde atuuseemu ey'okuba nti nno yaavuma eggwanga alumba abakulu abadde talina kuddamu kwesembereza mulimu gwonna gumulireetinga ku bantu nga ne ssente za YouTube zennyini zimumala kubanga afuna emiliyoni ezisukka mu miliyoni 5 eza Uganda omwezi nga zijja ku YouTube kino nze nkigamba afuna minimum of 5 millions Ugandan 5 minimum kati ekibadde kikuteeka mu business ekulireetinga n'abantu omuntu akulyamu olukwe ku siringisi 5 omuntu kyovula ba poliisi weba inoonya omuntu wana Uganda tetawaana efuna kifaananyi kyenge ekissa ku poliisi zonna ng'egamba 5,000 ono tumwagala abantu ne baba bakwagala ku nkyalo kyonna ne baba bakwagala batya bamaliriza wavuddeyo omwaka waayo kubanga egyo 5,000 waliwo atazirina kati tosobola kugamba nti abantu banjagala bampagira ndi mu ba people powers naye bali ettaki tebajja kumpaayo ojja kugamba nti tebajja kuwaayo ng'oli naye visa yeggwako agenda mu university n'agamba ezo kanzikole yeegatta mu kajegera akakubeze so ekyo tulina okukifunamu abamubeze nti bantu mbu kubanga era bye babyogera sirinaako ebyo bukakafu abamubeze wabula yazanyi bubi ekintu kye yakizanya bubi yatuuse Uganda essaawa 8:45 eggwanga lya Uganda lyabadde amanyi nti no taliddamu kulijjamu nga Museveni yafuga yalizeemu Museveni ekisanja yakakitandika kitegeeza nti teri kitasoboka ku nsi kuno teweeyibaala nti nno oli bulungi weegendereze mu bintu by'okola essaawa zino muyinza okubuuza nti tuli basanyu fine oyinza okugamba tuli basanyu naye si ffe twamutuma ekintu kya Bobi Wine okumuwagira nti nno political activist ekyo nakyo kikyamu nnyo omuntu abadde akola ebintu ebikyamu ng'osirise n'alumba Obuganda n'avuma Katikkiro n'avuma Nabagereka nti yeegatta ne Katikkiro ne Wasajja ne bawa Museveni n'abatuma ne bawa Kabaka obutwa ne weerabira nti nno ate bali bantu be gw'ogamba otya tino ne Nabagereka yeegatta mu kuwa baawe obutwa gwe notandika okuteekawo propaganda oyo nga Bobi Wine byonna byonna asirise baatandise okukwata Bobi Wine n'avaayo kitegeeza nti Bobi Wine abadde mabega mu bintu ebibadde bikolebwa lumbuye chairman wabeera ku kitundu ne bamugamba nti nno omusajja oyo mukwano gwo mubbi nga chairman agamba nedda bannange chairman tatakinze any action niyo omusajja oyo nabba omuntu atabbika oba musawo muganda n'atandika okuzimba olubuto omusajja n'alajana chairman yennyini n'akulemberamu abantu abagamba naye tusonde ssente tutambulire ku mukulu ono awone abadde abba ku kyalo ekyo kitegeeza nti nno obadde omu kuba mutuma
kubanga ekyalo kyonna kibadde kikuwaabirira nti bannange ekitugambako ku gundi ono ekitugambako ku gundi ono nga atubonyaabonya bajja mukwata lumu bajja mutta gasirise kati saazi ne bamuloza olubuto luzimba ekya neggulo enkoko zikokolimira mu lubuto ovaayo gamba bannange tuyambe mutuuze munnaffe ekyo kitegeeza nti enkoko zabadde abba mubadde muziri awo si political activist nga wogamba omuntu eyagamba nti no Besigye balina kufa omuntu ainciting abantu batta abantu bookya ekibuga oyo si mulwanirizi wa byankyukakyuka aba mutemu omuntu n'agamba nti no Museveni yawagundi obutwa Museveni yatta Cipriano nga tobiinako bukakafu kakati ebintu ebyo byonna bagenda bikuŋŋaanya babiteeke ku cameras babimulage abeeko kyabyogerako ekyo kitegeeza nti alina akakundi k'abantu abalala akabadde akolagana nabo alina akakundi kabadde akolagana nabo akabadde kali mu gavumenti mu State House akamuwa information nabo bali mu buzibu alina akakundi kabadde akolagana nako nga kali mu bannaalinnya abadde atumirako Kigula Luggi tumira ku bannaalinnya ne bannasaalinya ab'omu Buganda bamuwa information bonna kati Katikkiro ne Kabaka bagamba twagala tubamanyaabo videos bajja zissaawo bamugambe ssebo batubuulire batuleetere kati kyekiseera okwogera amazima gy'abadde abijja niba abadde abijjako bonna balulimu kati bali mu buzibu empologoma enkadde eteegera ku luzzi eba tekyasobola kudduka goba buweewo budduka nnyo yeye kweka mukasaka kali ku luzzi neebaka bubasi n'erya eŋŋaŋa bagamba nti ensega oba eŋŋaŋa ensega terya bire emanyi okugenda waggulu n'ebulanga n'otunula waggulu oti nga tosobola giraba niwe etuuka okwagala okulya ekomawo ku gulawundi n'erya ekyagala ogikwata nakyo nekigikwata kyekyo kitegeeza ki nti wavuma gavumenti ng'ate passport ogiriniwalinga olina kgenda kuki ku embasi ya Uganda nze nagamba ekigambo kimu nti omuntu ali ettake ali Abu Dhabi ali Kuwait Saudi Arabia gavumenti givume ng'olekamu omuntu alina okuvuma gavumenti omuntu alina obutuuze bwa Amerika Abangereza Abaswideni abo awo mutuufu avume kubanga aba kitundutundu eri kitegeeza nti abaweeri tasobola kugamba nti nagenze mu overstate basobola omulwanirira kati ettaka yabadde tesobola kulwanirira Lumbuye yabadde erina muwaayo era ekiwandiiko ekyajjire ku Lumbuye kigamba deportation okukuzaayo ewammwe eno badde oliyo mu butuuze nga ne bakuteekako n'ekiwandiiko nti eyo toliddayo bakudipootinze gwe musango ogwamuggiddeko bino ebyokugamba nti gavumenti yemuggyeeyo tebiriiwo kiwandiiko ttaka kyeyawandiise ekyo tekiriiko bamudipootinze abadde aliyo mu bukyamu oba okuzza omusango gwa nnaggumula mu nsi ne bakudipootinga ne bagamba mukulu eno siwa mujjoddiza emisango gyammwe ddayo ewo ye lwaki mukaayana nnyo mbu lwakitadde akomewo ke mu nsi eno yensi egyabadde alwanirira akomewo kati bamemba ba paliamenti mwakunani mbusimi mugenda olwanirira biki byotegeera ono zaake mbu agenda kulwanirira era alwanirira agenze kulwanirira Smith balimemu baseegirinya simi ajajingibweri eriye waabwe ezo sente muziwa abantu bemukiikirira mulwanirira byemutategeera omuntu ali mu overstep since 2018 talina mpapula zimukkiriza kubeera eri abadde ngazza emisango nga temumugambako n'alumba kabaka temumugambako n'alumba pulezidenti temumugambako ne bavuma Cipriano olw'okuba akyadde wa Museveni temumugambako musirise kati we bamukutte muvuddeyo ekyo kitegeeza nti tutegedde ababadde bamuwagira mwe mubadde mumufiidinga kati saazi nagenda kukirera mu bwoko agenda mu kaguli oba mbaira kaguli omuntu ogwo nga n'ofoota tojja muwolereza kubanga obujulizi bwe buli bw'omupiininga tekyo kinagamba nti n'omuntu wagamba nti omulenzi ali ku ssomero wakwanyekwanya obuwala ne bamukuba n'azimbazimba tebayinza kumukuba abaana ne bakuba enduulu kati ssaawa zino we bakutuma omuzadde ntigenda oleeta omuzaddewo oba okirimu okwo kati ssaawa zino Lumbuye akirimu okwo era kiraze nti ne Bobi Wine talinawo maanyi n'akamu yandigambye ne kale akolagane ne UN nti bannange mbegayidde mutaase omuntu ono akola bwati ne bwati talinawo maanyi
ngera watasobola kuwa baluwe kutambuza mu lockdown nawano talinawo maanyi ge yatadde post ku Facebook ne biggwa n'ateeka post ku Twitter ne biggwa kati ebisigadde weerabirire naye ng'ate abadde akolera mmwe kubanga oluvannyuma mbadde nga temwogera muvuddeyo ku lasiti so omukulu yalinnye ennyonyi ku ssaawa yakyekiriza imi ku Istanbul airport ku ssaawa 9 ez'olweggulo ennyonyi nejja paka Rwanda ku ssaawa 8:30 ne balyamu awo ku bupiza ku chapati n'anywamu ku mata ku bongo Rwanda gyebiri n'ajja n'atuuka ku kisaawa Entebbe ne bamukwasa obuyinza ab'e Uganda ku reportinga kuti kubeera bakusa ku nnyonyi ebeera etokota ebeera ready essaawa eyo kale tufunemu ekyokuyiga mwagire nnyo Bloggers Association kubanga ejja bawabulanga ekirina okwogera n'ekitalina kwogerwa otegeere nti kino kituufu okwogera kino kikyamu wenjogera kino waliwo abajja okumpolereza ne kati ani agenda omuwolereza ne babadde awagira ayirawo nnyo omubiri tebakyalina kiguno omusango teguyina we baguyingiriramu kubanga bweyogerera obujulizi bweyogerera weebuli videos weziri zazze ng'ayogera n'atuuka n'ogamba nti no Museveni totawaana bambega bonna bosindisa balemeddwa ng'onyini n'ejjangu oba mutabani wo nkulage kikyendi kati bakuleese ebyo byonna obyogera ng'oli mu ovasite nga tolina nakatabu nga katabo olina nakajja ate ku Uganda Embassy n'oyogera ebyo ebyekisiru n'ensayitinga abantu ntino mwokye petrol station kimwe mutte bansereko kati mwatandise vuma nsereko naye nga nsereko aziza musango ki ebintu byakunnyonnyola kati bunnyonnyozi tebikyaliko nakunnyonnyola bamuleese agenda mu kkooti kyensaba baleme mukuba nnyo wabula agende mu kkooti awozesebwe Bukenya Media subscribinga ku YouTube channel yange eno Bukenya Media omala ku subscribinga onyiga n'akadde ako n'ofuna notification n'omanya nti no video eyingiddewo n'ogiwatchinga nkomye wano mbere bulungi